Okutandika ssaawa 1, abayimbi ab'enjawulo batandise okuyimba mpaka ssaawa 5. Omuyimbi omu omwatiikirivu, omwami Moses Ssali, bangi gwe bamanyi nga Bebe Cool, bwe yazze, era akabondo kano akalabika okuba nga kabadde keetegese nga kamwesunga katandika okukasuka amacupa, obucupa bwa plastic n'ebirala bi disposables ebyabadde bimaze okukozesebwa. Of course, omuyimbi Bebe Cool yasobodde okweyongera mu maaso nga bw'ayimba, naye kino kyaviiriddeko banna security n'aba private security okutandika okunogolayo omu omu ababadde beenyigidde mu kukasuka amacupa okugenda okukakkana nga tulina abasibe 11 abateeberezebwa okubeera emabega w'okukasuka obucupa buno. Tulina ffe nga poliisi tukivumirira, kubanga abantu bagenda okwesanyusa mu ngeri bweti. Jjukira twakyogerako emabega, era tubadde tuludde okuvaayo n'okukkiriza ebivulu bwe bityo okweyongerayo mu maaso.